Nga bwetambula. Ok, tubaniriza nnyo abeekuumira ku DJ Boaz wamu ne Kaberenge Media. Mwebale nnyo, mwebale ddala mulimu gwe mukola ogw'amaanyi okulaba nga mutuwagira mu ngeri emu oba endala. Erinnya DJ Boaz nga bulijjo, ne ku mulundi guno wetuli nnyo, wetuli ddala, tukomyewo okubeera nga tubatuusaako n'okubaweereza ebyo bye mutalabye ne muba muyitidde. Ku mulundi guno tuliko ewa mukyala Nantale, Mutala Busiika, disitulikiti Luweero. Tuli naye twagala atubuulire ku mbeera gy'ayitamu, olw'ensonga nti mukyala Nantale kyensinga oba kyenasinga okulowooza n'okumanya ku ye nti mukyala be bayita ba single mother, ate nga aliko obulemu. Mukyala mulema kyokka ate nga single mother. Mukyala Nantale, nsanyusa okukulaba. Naye ojja kwogera nnyo. Mukama wange. Nze ntegerekeko erinnya yeggwani amannya? Amannya gange nze Mariam Nantale. Oli musiraamu? Naali musiraamu, naye kati ndi mulokole. Kati oli mulokole. Mariam Nantale, obulamu obusanze otya? Obulamu bumenye. Obulamu nasooka nentambula wenkuviira ku ntono. Sooka ojojeyo omwana ono. Wenkuviira. Mugjeyo. Sooka jangu odde eno, notule wali awatali kamera. Wenkuviira ku ntono. Jangu omukime. Tandikira eno mu kuzaala kwange. Mutwale, genda, genda eri otuule. Oba mu kufumbirwa kwange. Mutwale mangu nga takabidde mugundi. Tuula awo kumpi ewala. Kufumbirwa kwange, abazadde abange balabika. Sirika naawe, sirika tukole. Abazadde bange balabika oba ŋŋamba oba nze tebandabamu oba nga anaaba. Eh, lindako, gye wakulira, ozaalibwawa? Nazaalibwa wano. Wa? Wano wanulumaani. Wano wetuli? Ebijja biri wali. Sigeza wano oli wammwe? Ndi waffe. Otyo ozaalibwa omwami ne mukyalaani? Omwami Nulumaani Musafiiri n'omukyala Edisa Mukandutiye. Kati bwenzaalibwa nabo, tuuka mu kibiina ekyokubiri awo. Ozaalibwa oli mulema? Mm. Eh, tuuka mu kibiina. Obulema ate obufuna ddi? Tuuka mu kibiina ekyokubiri, nzija. Tuuka mu kibiina ekyokubiri, kwatibwa omusujja nga ndi ku ssomero nali mu P2. Mwaka ki olowooza? Omwaka gwali 88, kuba nazaalibwa 78. Wazaalibwa 78, okay. Oba mu 80 awo, kyaka 82, 3 awo. Kubanga omwana owe-88 manya owe-78 tasobola kubeera ng'atuuka mu kyokubiri mu 80. Oli mu 80. Eh, awo mu 80 oba mwemeka nga ndwala. Musujja. Musujja gwajanga eyaabwe. Eh. Kati wenalwala nga eyaabwe, banzija ku ssomero nga ninga mulwadde, nga ndi mulwadde muyi. Maama yayitawo buyisi paka Mulago, ng'agenda abeera emulago webanyumiriza. Nze nali sitegeera, sinaba bijjukira bulungi. Ebyo kuba bya butoobo. Eh, nga ngenda ambeerayo mbu namala ne maama emyezi 3 ku kitanda ng'ali eyo. Kati mpaka lwe yadda, twatambula ne tukula, twakula, saddamu kusoma. N'olemala? Nennemala. Atali poliyo, wabula eyaabwe. Eh, yajjanga eyaabwe. Begongobaza amagulu. Eh, nze nna nasooka kubeera nga nazonto. Nembeera nga ndi mulema, njiwa amalusu, sitegeerekeka. Kwegamba nali ntandika mu myaka Myaka gye nategeerako myaka 8. Otegeera. Gye nategeerako. Awo nga ntandika bankuba, lwaki oyiwa amalusu, emimwa mpunira nga wonokyunga omwana akola byatamanyi. Awo bamukulu myaka 8. Kakati ng'akola ki, nga nange ntandika tuula bulungi, ngola nti ntuula nzenna amagulu nsuulidde bwe nti. Kati nga simanyi nakumanya kutuula nga bwe ntudde, naye kyavaamu nga nfuuka mu myaka 11 nga nsuna amabeere. Amabeere we nagasuna nyiridde, kati mulaba bulabi muntu, naye obukadde bukuggyako okunyirira. Waliko omunyirivu? Nanyirira. Naye ng'ate oli mulema? Ng'ate ndi mulema. Ng'ekisa kyemyukira. Twali tukuba nobba eyo, omusajja omukulu myaka 45 oyandabira. Myaka 45 ng'olina emyaka emeka? Ye nga 45, nze ndi wa myaka 12. Abantu ab'edda tebaaliko kugamba bino. Museveni ayambye abantu, abaana kwegamba bafunye okweyogerera. Ebedda bazadde bazadde be basalangawo. Kati ng'omusajja atusanga tukuba banange, eriwala newankubadde litambulira wansi lisaanidde okugenda ewange. Kati ng'ajja ng'atambula nga nnoonya paka waka we yatuuka ewaka. Mubeera wano? Twali tubeera wano, naye lwakuba nti ennyumba nga bannannyini we baafa, yali wali wali, ab'amataka we bajja ne basanyawo wali ne batusembeza eno. Kyokka bannyinaffe, mwannyinaffe yalaganga eyasika, yatunda butunzi bulooka ate ze batuwa tuzimbe wano. Kati yakola ki, teyafaayo kutunda manya, teyafaayo kuzimba, ate nga baali bayiye bulooka tuzimbe. Kwe kulaba ennyumba gyendimu kati nga nfumbirwa. Omusajja yajja mu bakadde n'akutwala? Nantwala, nanyanjula. Lindako, okwanjula kuno okwekidaala? Ye nasasula obuntu, kale nga obuntu, ebintu. Ebiseera ebyo? Ebiseera ebyo byo yaleeta sukaali kilo 8, sabbuuni kilo nga sabbuuni emiti oba gyawera 15. Anti ze kilo. Bwebityo n'aleeta amafuta lita 10. Abireeta wano? N'aleeta butto lita 10, n'aleeta emigaati. Taata nakkiriza bafumbiriza muwala we? Ali musiraamu. Oba budde abasiraamu nga ng'ayinza nefumbiza omwenda singa tasoma, ate n'okusoma tekwaliwo okwakakati. Okugumu. Okwakakati kugumu, gwe omuzadde toweesalirawo omwana kumulekayo okusoma, ate n'omwana yenyini tasobola kweganya kusoma. Kwakakati kugumu, naye ng'edda kya n'omwana obwana maama gwazadde ng'akugamba mpaka lwanaatuula ng'ositula mwana, tolina tewalingawo buzibu. Bakufumbiza? Abanfumbiza baali olwo nga siza mukono, nga lubuto. Nazaala omwana eyasooka 13. Ku myaka 13? 13 nazaala omwana we yasooka. Mwaka kyogwo? Omwaka gwe namuzaalira. Mwana wasooka alina emyaka nemeka? Omwana asooka yafa, yafa. Ow'omwami oli omyaka 40 ye yafa? Yafa. Kati naye nga wamuzaala era mu 80? Namuzaala mu 87 ngaolutalo luweddeko. Kati mu 87 ngaolutalo luweddeko, awo nzaala mwana nge omubereberye, naafa mu 89. Yamala emyaka 2 ku nsi? 89 naafa, nga yagenda okufa ng'ate ndi lubuto olulala. Olubuto olwo lwo ye waali, lwakuba kati yagwa akazoole. Yagwa akazoole. Talina kyampa, talina kya nze kati. Muwala. Abeerawa? Abeera eyo, talina waabeera, kaŋŋambe talina waabeera. Lindako. Waliwo omukyala atambula. Eh. Abeera oba oba abeera naki, yangamba oba abeera Bulami ewana. Nayogerako naye omuwala oyo, simanyi batambula emulaga eyo, simanyi yayogera yayogera ebintu bingi. Eh. Byoyo. Yoyo kakati bana nga nzizaako owokusatu. Oyo naye mumanyi. No, owokusatu ng'alwala, yalwala nsimbi. Eh, yalwala nsimbi ngensi, ate kati alina kyakolera. Lindako. Awo. Eyasooka yafa, nozaala owokubiri, owokubiri nalaluka. Naye yalaluka. Kati owokusatu nabeera mwansimbi kati. Ye ali luddawa? Ali eyo Namuganja. Yani? Bamita Susan, mukyala Musoke. Musoke eri Namuganja wansi. Eh, mukyala Musoke yemmanga. Eh. Muba Pawulo. Eh. Kati olwagira nga ŋŋamba, mama, buli kyenkola si kirungi, buli kyembeera nakyo si kirungi. Ah, omusajja kamwete. Eh, abo be baana b'omusajja oyo? Eh. Ye bali bamuzaala Bulami? Omusajja wa Musenero eri, ye yagendayo okupangisa muzigo. Ono awa Bulami alina, waliwo obulami, omukazi oyo ayogera ewaabwe Bulami, naye simanyi erinnya, ndyerabidde. Ndowooza oba si naye nga ye, naye atambula bwatyo. Tambula nnyo, mumanyi. Bwatyo mutono. Otyo ono naye yagwa ensimbu, naye yali mbufumbo. Ali mu bufumbo, naye omusajja era naye tamuyamba, kiri awo. Omusajja yatunda mpaka ku lubalaza. Eh? Olwo oyo abeera anaamuyamba ki? Omusajja tazaala, atunula eno, atunula eno, kwe kuleetayo ku baana. Omukazi yeefaako. Ehe, yeefaako. Ye omukazi, ye muwala we alinayo ku baana? Ee, alina 6. Alina abaana 6, naye bonna bonna bamusoke? Aa, Soke talinaamu. Naye bannange, mukyala Natali, Musoke talinamu yadde omwana? Talinaamu. Otyo kakati oyo omaze omuzaala, naye Nampulira. otegedde ebizibu bye? Eh, naye ebizibu mbitegedde. Wazaalayo ku mulala? Eh, So far olina abaana bameka? 5. Abalamu? Abalamu abalungi abatuufu bali babiri. Kwegamba abalamu abategeera obulungi? Eh, abategeera obulungi babiri. Abasigadde? Bebo bongo. Kati owokusatu ono, ono omwana adda ku ono mukyala Pawulo, ye ate? Oyo adda ku mukyala Pawulo mulamu, mulenzi. Ali luddawa? Era ali side awo Namuganja awo ku muzikiti, bamuyita Aluna Kaweesi. Ate omulala? Oyo ye ali Kampala, ali Kampala, naye ali kali kaŋŋambe mu kukomba bokisi gyakyaliko. Eh, akola mu maka ga muntu? Kakati awo yenyumba eno gyemulaba eno. Kakati anange, enyumba nga tetundaba gituukako. Tulabye tulabye ku baana boolina n'abaana ebyabatuukako. Abaana abo abasigadde, wakoma ozaali omusajja oli omusenero, wakomako ono ono muwala wo ali mubufumbo, bana baddako bo baani? Omusajja yanzirukako, yali w'e Masaka, yali w'e Masaka, saamanya yali muzimbi. Nenkula n'obuzibu, nenkuza abaana mu buzibu. Ndako. Omusajja yajja n'akuganza? Nazimba enyumba eri. Eriwa? Eyo. Eno eri wano? Eh. Naye nga tonnaba weyaganziza yakuzaalamu abaana? Aluba. Oyo we Masaka? Eh. Yakuzaalamu abaana bameka? Babiri. Yakuzaalamu abaana babiri. Kati ku baana abo ababiri, ku baana abo ababiri, omu yali wane Namuganja. Omulala yali e Kampala. Ye yakuzaalamu balenzi? Muwala na mulenzi. Naye bukyanga bakuzaalamu toddanga mumulaba? Waliwo yaddira nga bakyasoma. Abaana nga bakyasoma. Omu ng'ali mu P4, omulala ng'ali mu P6. Nga ani abaweerera? Twalina ekibiina nga bakiyita bakiyitangani? Plan International. Plan nga yebaweerera. Kati ow'ekyomukaaga n'atuuka mu P7, ow'ekyokuna yatuuka mu P6, Plan n'abulawo. Gamba project neggwawo, Plan n'abulawo. Kati abaana bamala okutuuka bamala otuuka awo, ebyaddako gwe wali olina okuba nga gwe abafaako. Abafaako. Naye nga sirina busobozi. Awo okola otya? Kati nga oyinza okujja abanga bwenyinza okugenda edda, abasiraamu bedda nga balina ekisa, buli lwogenda ku muzikiti ofunayo akasente, buli lwogenda okukuŋŋaana ng'ofunayo akasente, ng'ojja ng'ogula kyoguze. Nze edda nalimanga, gwolaba nze. Walimanga ng'olimira abantu? Aa, nga nnima emmere yawaka. Nga bwotyo? Nga nnima nze, nga nsigula akayukiyuki nentekamu ekikolo ky'ebitooke. Abaana bange nembakuza, nabakuliza wamu, naye lwakuba kati buno obudde basi buli omu yadda. Buli omu yadda gyazze, naye ng'abaana nabakuliza wamu. Kati mbeera ki esinga okukunyiga waka wano? Kuba ennyumba yo, ennyumba eyo, ennyumba eyo mirako ojja kugitulagako gye bujjaawo, naye ennyumba yo amazzi bwe gajja kumpe mulinga abasula mu mazzi. Era Mbeera ki esinga okukunyiga wano? Mbeera esinga okunyiga, embeera enyigira ddala, embeera enyigira ddala olw'ensonga lwaki ennyiga, nsobola okubeera awo nga sirina mmere, era balokole ngenda mu kyaki, mu kyaki webangulira akawunga. Kati webakangulira, nze sina nnimiro, mpozi oba obutooke, obutooke bwakanduka kati. Kati emmere enyiga, ensula enyiga, kwegamba embeera ddala ebyokwebikka, ekyokwebikka, ebyokweyalira, okwambala binyigira. Omulokole muno wakuwaayo akagoye nolyoka oyambala kaako okukyusa. Nabino bampa biwe, era obiraba si byange, bigwa gyebigudde, gyebigudde. Kati abaana tewali ayamba ku baana bo bano abasigalawo, bano bano abalamu ali e Kampala? Tebanaba kubeeramu. Kale ono omulenzi ani Namuganja, ate era akaseera n'aleetayo kamere, n'aleetayo kasente, nanteerako amazzi, aw'amazzi nandeeteranga. Naye aba omulala tannabeerako mbeera, akyali waka akomba. Akola, agamba akola, naye Eh? Batugamba mbu kuba kukomba box. Babagamba nti nno okukomba box. Bwe toyiwa amazzi mu nnyumba ng'ogasena. Kati awaka awo awantu wano si wanyogovu nnyo mu nju? Era wanyogovu wa, era nenyumba okugituusaawo nali mbeera muka muka mukayuki, mukasiisira nga nsula awo. Era nina akatabo ako kandeetereko, era mbanyamba buyambi, kandeetere, kali mu keesi. Kasumulula ako ne banyamba, bansanga mukasiisira. Ani yakuyamba okuzimbira ennyumba eno? Bano ababanka abebusiika, ababanka abebusiika bano. Abasawo? Asako bashako. Basako oba sawo zirobwe oba Ebeneza? Oh, Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Beneza yakuyamba Negula amabaati ago. Netekako abatema emiti yagigula eyo busiika nebatema emmuli, ah, nebatabula ettaka, nembeera mu nyumba eyo. Kitegeeza Ebeneza be bakola omulimu guno. Eh. Eh, bebale nnyo, kubanga ate kyebateekawo ndowooza kusinza ku kyaliwo nekyebateekawo kirabika ate kino kyo kyanjawulo. Ekyo kyanjawulo, ogenda kukiraba. Mwenali bakuba akafaananyi ne baleeta n'omusenyu, amayinja, byonna ogenda biraba biri. Kati byo byalagawo. Amayinja gazzaako omwo munda. Eh, balibamu wansi. Enkokoto. Enkokoto. Eh, enkokoto. Awaka wano obeerawo n'abaana bameka? Abo nga bobalaba awo. Embeera. Ono n'oli naawe ate kali akakulu ke nasanga. Akakulu kajja buzi. Kati mubeerawo basatu? Eh, tubeerawo basatu. Basoma? Bano kaali ke kasoma. Ono tannatandika? Etanatandika. Kano ke katabo? Ke katabo. Akatabo kano Mukama yakanziriza omwana wange mulalu yali akanzibyeko kwe kafuula bwati, kyokka bakambuza abasako ku luno bayongereko okulaba we bakomya yewwa, bayongereko batereeze nga sikalaba, mpanika mikono myereere, kyokka nga Kitegeeza oli mu Ebeneza Sacco? Nali mwendi, naye entambula nenemesa, naye era Ebenezo, Ebeneza mmanyi bulungi. Ewa, olaba bwe yakakulamu nempapa nange. Gwe ani yakatwala ku bonna? Oyo omulago olaba mwe bansanga, bansanga awokutte nga mwensula. Gyedindako wali osula wano? Eh, awo nga wensula, ebintu bisula bweru awo. Ako akatandaalo nga ntundirako obunyaanya, nenfuna omunnyu nga bajja ne bangulako obunnyu, nga waliwo abampa obubaati ne bubeera waggulu. Mukyala Nantani, wano awantu wabeerangawo n'abaana? Aa, nabeeranga era kaako kenabeeranga. Kano nkalaba. Akaana kaako kenali nako awo. Kano? Ennyumba yaffe ng'ewedde, tuwulira essanyu. Abasinga obungi batugamba oyo omwana agenda kulwala. Mukama yamunundira, teyalwala. Wano bazimbawo mwaka ki? 2023? Eh, 2023. Kati omwana ono yenkana atya? Ali mp1. Yono gwe nasanga wano? Eh. Kati gwe tuviire ali mu P3, manya mu P1. Wali osula mu kiveera, enkuba nga bwejja? Ng'owulira ebibukula, enkuba neyingira, n'ebibukula, enkuba neyingira. Awo olwali lumu enkuba ng'etonnya ekiro, ng'emyasa, ng'eduduma, ebintu ne bibuukabuuka, kibuyaga, nempulira nga kyekyo. Kolo wasula? Nasula nkankana. Wasula bweru? Nze nenkwata ogujaketi nengwebikka, nenkwata kibulangiti nembikka omwana mpaka obudde nebukya. Mukama kwolwo lwa jjajja ba SACCO saamanyayo kwolwo. Omanye omukulu wa SACCO yennyini poloti eri nenjosa nembaawo nindya. Oluusi ngaemmere ngiteeka mu makkati wano wengenda okwebaka, eno buliri bwa mwana wano. Omwana oyo engo yali emundiddeko, naye Mukama yayamba. Aliwa ono? Era nga tulimu eyo ennyumba. Linda, kibuyaga yagenda okujja nga mubeeramu eno enju? Eh. Nyako nga tunyumya, usigala nga recordinga nga bw'otambuza wano wonna. Kibuyaga yajja nga mbeeramu eyo ennyumba. Naye ate ebyembi engo kitegeeza engo yabasangako mwaka akayumba? Eh, yatusangako, naye Katonda bwe naboggola nempoggana neyeyongerayo, naye neŋŋamba yi Katonda ngaakola amakulu. Engo yennyini gyemmanyi? Engo yennyini. Engoye nnyini ah, negenda era yali etwefubyeko. Katonda taba tunoonyeza nga buli kaseera yeereeta, tugamba etukuuma, yetubeeredde ki? Eh, nga nkulu. Nga nkulu kinene bwekiti, nga olusi kiyinza okusitamaawo kumpi kumpi awo, ngamba yi. Naye ng'ogimanyi? Ng'ate ngimanyi, wewaffe sibimanyi ebyo. Kaakati Ebeneza Sako bakola omulimu, bebale nnyo, bebalire ddala, beera n'omwana ono. Ebeneza Sako bakola omulimu, bebale, bebale nnyo, bebalire ddala. Naffe bamuzira kisa bonna abanalaba vidiyo eno, tujja kusaba naffe batukwatizeeko, kubanga embeera mukyala Nantale mwali si nnungi. Si nnungi. N'akamu. N'ekyokubiri kinjagala okumanya, mukyala Nantale, kati ki kyokola ekikubeezaawo? Lwakuba nti nno nalina akadaala kange ekibuyaga negenda ekakuula wali eri awo awali obusanso. Nalina akadaala kange nga kanyaanya. Kaali wano wano awali buno obutiititi? Eh, nga nina akadaala kange kanyaanya mukene, eh, nga nyinza okusumulayo zikiro za sukaali, nensumulayo, nentuma ne bandeetera kiro za sukaali, muceere n'obuwunga, nga buva eyo nga babupimye. Nga buva mu senta? Eh. Bujja eno nga bupime? Eh. Abantu nga bagula wano? Eh, nga batya nga Era nga bagula? Eh, nga bagula. Kwota half kilo? Eh, byonna. Zombi bisatu. Nga byonna bijja bipime. Kati Bisikuiti. Ki ekimalawo akantu ako? Ebiriiti. Wafuna buzibu ki ate wamalawo omudaala? Kati nagenda nendwala, sikyagenda ku kyaki gye bankola ki, gye banyongeramu. Omanyi sente teziba nyingi ezongerwamu wiiki. Nendwala. Kyaki yakusapootinganga? Eh, ngensipootingamu. Kyaki kyeyo? Kyaki Gospel Wonders. Eno yawano? Eh. Eyokumulirwano? Eh, kati olagira neyongerayo, kati nsabira eyo Kampala kuwa tusabirawa, tusabirawa. Musabirawa? Wa nange bwento nerabidde. Kyaki? Kyanja, Kyanja. Kyanja kyaki bagira bati? Kyanja bagiyita pasi, nga nzizeemu okubabuuza, nja babuuza nze munange, obwongo bwagaana otutoola mangu. Kakati ekitundu bakiyita Kyanja, naye kyaki yo bagiyita batya? Mama takyagimanyi. Kakati otuuka otya okuba nga osabira Kyanja? Kuba otambula otya otuuka ekyanja? Bateekawo emmotoka. Eh, kyaki yateekawo emmotoka? Eh. Emmotoka ejja nebapiikinga? Buli lwa Sande. Bwe kujja wa wano? Wano. Ekyuka Mbadde nali sikyasobola kutambula, tokalaba akagendo nti katono naye kanene, nga nzina ntuuka entunusi. Naye oba okyatukula? Nga sikyatukula. Kati muntu kati neŋŋamba, owaayo kaŋŋendewa? Bansange nga wano? Eh. Bansitulenga buki? Busituzi, banteeke nga mu mulyango gwa kyaki kikolayo. Wemmala abooluganda nga bakufunirayo, kebakufunire, nga bakufunira, nga bakufunira. Tegeeza babasonderamu eyo kyaki? Eh, nga fe abasobola. Eh, abateesobola. Eh. Ne mujja nga mulinamu katisi ku binaabatwaliriza ennaku nga ziizo? Eh, wabeerayo ne kakasiko akanagulongoyo omunnyo. Bw'oba tosabye owulira nga wenna kikusaze, olinga nga bikusaze, olinga nga Ah, bannange mwena abatulaba ku DJ Boaz wamu ne Kaberenge Media, eh, tuli ne mukyala Nantale, naye olugendo lwe olw'obulamu luzito. Olugendo lwa mukyala Nantale olw'obulamu bw'oluwulira obulungi, naawe oteekwa kwekuba mu mutima, kubanga ekisooka mulema, ekyokubiri ennyumba gyasulamu mugiraba, ate gye yavaamu okujja mu eno ate kyo kikabuka. So muziza kisa yenna, vidiyo eno ng'enaakutuukako nga naawe omanyi obulumi bwa single mother bwayitamu. Kati ono nno takyali single mother kyekyokka, kati ate mulema. Nti single mother, yes, naye ate mulema. Bano bazukulu bo? Abooluganda. Eh, lindako. Baganda bo? Eh, bampa Kati ate baganda bo bakuwa abaana? Anti nga abange tebannabazaala. Nga bo tebannakola ki? Aa, baganda bange abaana ba Abaana ba baganda bo? Eh, be bazaala. Bagamba, maama tolina beera mu nyumba wekka. Eh, bo bakuwa ku buyambi? Oluusi ne bakuwaayo kye bakuwadde oluusi. Ko abaana bano balina okunaaba, balina okulya, balina okwambala, balina okujjanjabwa. Babazize najjayo ne kasabbuuni. Babeera wa bbaabo? Era bali eyo Kampala. Ninga omanyi omuntu nga yakuyamba mbu akuwa ogwobeera naye. Eh, lindako. Kati ate bakuwadde gwobeera naye? Yes, kirungi, naye ate ekisinga okuba ekibi nti amukuwadde, naye ate omuntu akuwadde omwana, eh? Ate era mu kiseera kyekimu akugamba nti ate kati nakuwa omuntu asobola okukulabirira, okukubeesabeesa, ate naffe tukuteeremu sente tukuwe. Ii, tolaba nti omuntu oyo aba mubi? Mbu tuba tukuyambye, tunakuyamba byonna. Bana abaana bato. Bato. Kati ekintu ekijja nga kyagala. Kwekyo okiraga Katonda, ekyo tekisoboka kujja. Nga nti tugeza Kugeza mpola. Tugeze omwana ono alwadde mu kiro, yetaaga kuddusa mu ddwaliro. Nina omusawo gwe bankwasa enamba ey'essimu. Bw'aba mulwadde ntukuba essimu. Najja. Najja saawa yonna, aba atutuukako, tali wala nnyo Busiika, ali awo mumakkati makkati. Kitegeeza ebyobujjanjabi ebyo byo kale kale kaleku. Kale kale. Okusinziira, naye embeera wosinga ogiraba ku ddala nyumba? Nyumba, kwambala, byakulya, kwegamba embeera eyokugamba nti no buli kimu n'okisabiriza. Nze nyinza n'okuddaawo nga sigenze kukyaki, nenziraawo ayitawo taata Liizi bampeeyoko nange kino n'okunywa akatampeko k'amata, era omala kukuwaayo kyebakuwadde. Nze sirina kalimu keneterereddewo, naye luli nali nina akalimu limu. Nga kale osobola okwebeezaawo. Nga neebezaawo. Naye ba bassako baakola omulimu, kubanga we bakujja Ndabyewo. Wakambwe. Ndabyewo bo. Ngalemuko bakola omulimu. Kakulukuta wansi nga nateekawo buloka buloka, tekako nenteekako kyebayita engoye, ebigoyegoye, nenteekako ekikeekakeeka, ebikeeka, neneebaka naye Mukama. Kitegeeza obadde mu mbeera ey'okuba nti osuzibwa busuzibwa. Nga ninga asuzibwa. Nti tugeze wano wosoose okubeera? Eh, nga nvudde mu bufumbo. Tegeeza mufumbo, wali mufumbo? Nali mufumbo, nali mufumbo. Ah, mukyala Nantale, wali mufumbo awedde emirimu? Iye, natekako n'empeta, naye twayawukana banange. Olutalo nga luli olutalo, alaba asomako kali ebbaluwa gye batugamba eri ku gundi. Kati nokulaluka yalaluka, simanyi kiki ekyamulalula. Omusajja? Omusajja bwenamuviira yalaluka. Okibuuza nnyo bajja kukubuulira. Ow'empeta yalaluka, naye nga obulalu bwe bwavanga emabega, kirabika bamuzaala ne sooti eyo. Wenamuviira nalaluka, nabitandikiramu awo. Okoledde loss mufumbo, kubanga kakati ate kana ate oyo yagwa eddalu. Ai, Yali waabwa ye? Yali waseeta. Kati yabitunda byonna ebibye ne biggwawo. Kati webyaggwawo. Naye wamuzaalamu? Ye saamuzaalamu, nga nkuba buli lwenfuna embuto nga zivaamu. Nga ye mukubi, Katonda ayinza nokuba nga yamusasudde, ng'akuba takumanyi nti no oba oli mulema. Nga tasobola kukimanya, nga nakusangako ng'ovudde mu nnyumba ozze wabweru oba ogenze mu ttooyi, kugamba nti ogenze wa musajja, era eyo obwedde oli n'abasajja. Bannange. Kweganga emigaawo gijja kutandika, gijja kutaba paka Ate tolina ngeri gye weetaasa. Anti nakukuba wenna nowulira wenna n'ensingo ng'enuuse, nakukuba. Bannange, ennaku y'ensi eno ogitambuza n'ogamba baaba. Ebyembi bisekerwa, olabira enaku mudya. Eh, Wakafumba mali ameka kati? 20. Agajjudde? Eh, 20. Kubanga ate waŋŋambye oli yakusookako eryo limu. Oyo ne muviira, kati nenzijja wano ewaka nenzaalirawo abaana abo ababiri. Eh, abo Ow'e bazaalira Masaka. wano? Eh. Baba kuzaaliramu ku lujja? Eh, oyo saamufumbirwa, engeri nga omanya omuzimbi, abazimbi bwe bajja ku kyalo. Naye omuzimbi oyo nga yali mulala nnyo. Nalino yalina inginiya mulamba. Kyoba omanya nti omukisa gw'omuntu guba mukisa. Inginiya mulamba yankwasa 100,000 omulundi gumu, ngamba, "Ah." Ogwo siva ku yinginiya. Siva ku inginiya, omanyi. Eh, Ogamba sigenda kuva ku yinginiya. Nga naye Yinginiya avaamu n'akasente. Maama, 100,000 gye nali sikwatangako. Olwo mwaka kyogwo? Ogw'omwaka, omwaka 2009, eh, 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 2009, tunayingira 2010, 2009. Akuwadde ekyekkumi? Eh. Agamba nti aa. Kandaba 2009. Akusaba obere mukyala we? Ah, yanjagalako n'awaana, naŋŋamba nti kati kaŋŋende, ŋŋenda kukomawo. Wadda dda na lubuto? Eh, aluleseewo. Yagenda yajja ogwasooka, ogwasooka ng'aleka 10. Eh. Agamba nja kudda. Ŋŋenda kukomawo. Ah, kakati amugira mubeera awaka. Eh, ng'agenda. Awo ng'abula, nga kitwala akabanga, nga kitwala akabanga. Eh. Ogenda okulaba oba oli awo ng'akomyewo. Hey, aleeta ennyama. N'aleetayo 30,000, n'aleetayo ekifuluusi ky'amatooke amawagule. Oh, neŋŋamba kyekyo, olwo olubuto olwokubiri olwo. Bannange, Katonda oyo. Olubuto olwokubiri. Awo nalwo luyingira, neŋŋamba naye bannange. Naye nga ye omusajja omwagala, omwagalako bintu? Alwa? Oyo. Kale ali musiraamu, nga nange ndi musiraamu, nange nga nkyagala, nga mwagala, naye nga yaŋŋamba kuntwala Masaka. Ogwenze sigenda. Eh, nange sigenda. Masaka ndidda ntya? Ye ndi eh, Onkubira eyo emiggo. Eh, bwonsuula ebweru, bwongobera ebweru, munaye nze mba nkomawo nti Olina abaana bo kati bataano. Yadde abamu Katonda yabafuula bw'atyo, yabateeka ku naye oyina abaana bo bataano. Taano, omukaga yafa. Asembayo buto alina emyaka nga emeka kati? Sembyayo buto alina emyaka 13, 14. 10, muwala. Naye teyafumbirwa? 14, yo yakomba box. Eh, muwala oyo akola. Yakola, naye lwakuba ye tannaba kutereera, bakyamujogajoga. Ajja kutereera. Obulamu buno Katonda, obulamu buno Katonda alina engeri alina minzaani kwabupimira. Oyinza okulaba nga okuwulira nga kale muwala waali obubi n'embeera emu oba endala, naye ate Katonda n'amwanukula. Eh. Kubanga ebyo bibeerawo mu bulamu, bijja Ogwo omwana alina n'amazzi, oli awo olinga gwe bakutadde awo. Anyumirwa. Kale kati kowola abantu bajje bakuyambeko. Bannange, njagala abali mu Uganda ab'ekisa. Aba aba mukamera bamukamera bakulabe. Ab'ekisa, ab'emikwano, nze nga bwe mundaba ddala n'ennyumba yange eyo sirina maanyi, nze ndwalalwala, naye byonna byonna kyekindwaza buteebikka. Yo olina emyaka emeka? Emyaka gye nnina, nnina emyaka 50, nagaweza mu nagaweza Desemba. Desemba. Nga 24. Mwenna abali abeekumidde Kaberenge media, abeekumidde ku DJ Boaz, mukyala Nantale yeetaaga buyambi. Mukyala Nantale mukazi yeetaaga okusindikamu ne baba afunyewo ka bizinensi asobola okubeezaawo obulamu. Ennyumba mwali eyo yeeyo egenda kubalambizibwako munda mugirabe, n'embeera mwali nayo yo bwetyo bweri. Engoye awammanta mpammante, buli kimu awammanta kiwammante, talina kyalina mu bulamu. Kati ate ono omwana mutwale wala, mutwale wala, talina kyalina mu bulamu, buli kyalina kyonna ayambibwako buyambibwa, asabiriza nakubeera okusaba bintu okulabika nti abeerawo mu bulamu bw'ensi. Nzira kisa wenna wenna gy'oli, kimanyi abantu bange musobola okuyamba wenna gy'oli ng'osobola okuyamba ku mukyala Nantale, n'oba omuwadde ka sukaali, n'oba omuwadde kaki. Mukyala Nantale kyetaaga osomera ennamba ye ey'essimu, ndowooza ogimanyi? Ngimanyi, naye bagisiba mobile money, sitegeera. Ngimanyi. Bagisiba mobile money? Bakagisibwa abo abaana baginsaba oba eneetereera. We we Oyo mwana alina ekyejo kingi. Kiyitirivu. Mute Ina M. Asirike, sirika. Abula ngenda mala wano nkukube. Nagaana okukaabira obwereere. Oh, muzzukulu wa atabuse. Anange alinga alowooza nti mugenda kuneetikka mutwa. Sooka opozinge.